Pulezidenti wa Kenya Uhuru Kenyatta olutalo lw'okulwanyisa enguzi mu ggwanga alabika ng'alufunfubiddeko bw'ayisizza ekiragiro eri buli mukozi wa gavumenti eyasongeddwamu olunwemu alipoota ku nguzi okugira ng'adda ebbali okutuusa ng'ekitongole ekinoonyereza kimaze omulimu gwakyo. Mu bano nno mulimu nebaminisitabe. Okuwa ekiragiro kino Kenyatta yabadde ayogerako eri eggwanga mu palamenti olunaku lw'eggulo era nga kyasanyusizza ababaka awatali kwesalamu ne bamukubira emizira. Also hereby direct that all officials of the national and county governments that are adversely mentioned in this report, whether you are a cabinet secretary, principal secretary, or chief executive of a state institution, to immediately step aside pending conclusion akulira ekitongole ekikulira okulwanyisa enguzi mu ggwanga lya Kenya yakwasiza pulezidenti alipoota eno ey'ekyama. I equally expect that the other arms of government, namely the legislative and the judiciary, will also do the same. Mu balagiddwa okugira nga baddako ebbali okutuusa ng'okunoonyereza kuwedde mulimu abakulira ebyensimbi mu bitongole bya gavumenti ebitali bimu, abawandiisi ab'enkalakalira, ab'ebyembalirira nga mu bano yazingiddemu n'abalongoosa zi woofiisi singa baba nga bakolera gavumenti kyokka nga baasongeddwamu olunwe. Ekiragiro kino kyabadde ekyakuteekebwa mu nkola mbagirawo. Ekitongole ekikola ku kubuuliriza kirina ennaku nkaaga okuba nga kimaze okukola okunoonyereza kwakyo kwabo bonna abaasongeddwamu olunwe okuba nga beenyigira mu kubulankanya ssente z'omuwi w'omusolo n'okukozesa obubi woofiisi zaabwe. Wabadde okubagana empawa wakati w'abali ku kakiiko akabuulirizza nga kigambibwa nti kuleetebwawo abanene abali mu kubuulirizibwako nga baagala okubuzaawo obujulizi obubaluma.